It is the final channel B in the know. Bado akatambika nokengudeko ngakatambula ku Facebook. Nendo woza ntino kankabawi. Na ye, ikinko seza akatambikano. Msajja mukuru ono Zebra yakubwa amasasi mu bintu ebitategeereke kabulungi. Kye kyamuleta mawulire gano golaba agabadde gatambula ku social media. So nakatambikano yekavudde ne katandika okutambula. Mukatambi awulirwa nga yewera. Nga agamba yeba muwo omulimu ogw'okkuba abakozi b'effujjo nga bwe yabayise oba abantu bonna abagezaako okulaga obutali bumativu eri enkola ezimu oba mu ngeri ya demokrasi. Ekibiina kya NRM okakasa nti emirembe gibukala mu kibuga Kampala. Ku mulundi guno kiyungudde bakifeesi abayita the Kawempe Peacekeeping Vanguard and Reform Initiative okwanganga abo bonna abagezaako okutaataaganya ekibuga naddala Kyagulanyi Ssentamu Robert n'abawagizi be. Mundi guno nga abamagye abasajja bali kye bakola ebyaddala omwana oyo yeebali okwogera kantu ako. Tulabika bubi mu image nti abasajja bali bapropokinga ne bajja n'obusajja bw'amadde zisaati. Nekana chikaina, neke jiraka, wali na jana munguru usi mulima, nara kujia yu kulasi. Na baina ni tomato sauce pa mwanyo mwesi inga. Kati atipo ni wala wangatu wa maji ya mkuru wa polisi. Nei tipipipi, mundu kumundu kumundu. Tipu kwenye mkuru wa yunu waka wa yayo, bariba hati bayo uche mkuru ka, baru ni marja, mba kulasi. Bariba hati bangana kuhingira mkuru ka, baru ni waka maneta sebi. Kakati bantu wa mjo kwa mjo, tosu kula kulani saa. Mzee, simanyo hono pangani ya kututugenda keyo. Na ukwa mbeda yu, meuru sinansili yu kuchino. Atesi na wajingizao, manyo ofisezi uzumanyo. Oze konsongeno, chizibu muta atuwi chinga mga mbatu wa hile chini. Mga mba zebra tungiri kuchino chino choze kuchino. So, na hiyo tukuna yu access zengu. Nga ba RCC, manyo kule cha mani. Heroli bize. Na hiyo ngila maa mani. Kwa wajita kisata na kututugendi na hui. Awa sasa jate, hizo mbala kama katono, ni mga mga katikuwe, ni mga mbeo yesu kanji mjia kumuseke ni vili. Hango kate hila. Awa sasa wakambi, tiba hina kweta kukunda ku. Awa sasa wakambi tenga wali kudipensive, tuli kudipensive, tena li mwetase ni kudipensive. Polokuwa, vama nyi zindo wakaro provoki mwumusirikale, kumusirikala aji, aji umumu. Kumusirikala aji, aji yu chikala. Olima mkwani kwa ni chikala katono, beyongere kumusai, beyongere kwa tomato sauce. Nefe. Afune pesa kata ina na walaga wa zingini. Omuli na mzee. Omuswa mkoko mkini zingini na hapa wakata ya muta kuli. Kata ina mbriwe kusa na hapa wakata wa esili dayo. Kata wa ye wako. So mbriwe neti ya gasi mwona sene nyiji. Bana habana wakambe mchete ya no cheta. Anu wakina kuro parete na unako mwuche. Chikutewe ima kumi. Tia gasi kumuku ba. Aizo kubanga mkutufu kukani kamu. Kakule kumbi mdolo ngasa. Kwa habili mwini something. Neba ito kupatia gasi, neborona mafuta, neborona gamete, nedao nediri, nebituweba ino nye. Na yeba na baba andaveta, nga cheta na wachiziko, wachateni, niwa wachateni wazina senze. Niwa wachabili. Napa tumamu kampeni kwa mwagani na kwa. Okusinzira kwa kuli ebyensimbi ku kitebe kya NRM Hajjat Nahamu n'ejjeno Kigozi Kaweesa ekibinja ekiyunguddwa ku mulundi guno ky'ekitegeera Kyagulanyi obulungi ng'ekigendererwa ekikulu ekibinja kino kyakugezaako okutereeza ekifaananyi ky'ebyokwerinda ekyonoonese mu bantu ensangi zino. Ekyo nno tekyandibadde kikulu. Ekikulu ky'ani akikoze. Nze nsuubira nti omuntu waabanga abadde celebrated icon kati ng'omukulu ono Zebra. Yakuba ebikonde na wangule emidaali mu Olympics. Era Uganda nange mumanyi. Nga wono olaba golola. Nga wono olaba bakamiliyoni. Nga wono olaba. Abayimbi oba abazanyi b'omupiira ng'obuwa nga balina kye bakoze. Tusuubira nti nno okuddamu okuwulira omuntu ng'oyo. Mu mawulire nga takyalimu activity ye yamufuula owaakabi. Erina kuba
an activity of honor. Ndi, yes, waliwa mauli ya gagamba, zebura kunganya abantu, abandi badeba kole fujo, naba tereza. Echo chiba chirunji, kangambo kozewo, academy, oba, njita academy, njite chi camp, wo training ila abantu, okusobola, because, mugete yu waliyo talent. Ne talent, weba ate misused. No gamba antino, femutu we sente, tukuba abantu ebi konde, olita jana kulaga bulumi, wewa abade. Nduhoza chi, chimenyemu ne ngamba. Akatambika nukanka, bawe. Gowe nari yeyo ngo ina talent yo. Olimu yimbi, olimu dusi, olimu situzi wabuzito. Ebi nduwebio, mumasomero. Bagezanga konyo kubide mesomwano bikola. Kusitula buzito kuba bikonde. Ngiraba luwoza, champisa ambi. Na ato uvanyuma nebachizula antio, mundu oya asobolo kube bikonde. Na afuka professional. Iranga bayigiriza abantu abakube bikonde. Olinga era inza nokugamba. Sigenda kulwana nawe coach ya ngamba omukubi w'ebikonde talwana. Because guli guba muzanyo wado bane skill esinga ko ku bantu. So katambika noe nakalabye na wedde munya amanyi ni ngamba yi omusajja ya fabuli omuna musasira ewatali kwe yawulamu. Na ye kino kye yali ategekira abana Uganda. Abana Uganda abakuwagira paka kulevo kuotuka kubano gena mu Olympics oboni nebikonde byokubye wano kiba we bawagire mizanyo obo kuyimba sisubuliranga ko muntu akola kalango mbu obato liwa kibina kyange tojja sigamba ntoyina kubana kibina osobolo banacho na ye jango campaigningire kibina acho with honor ogamba omuntu oya kuwagira anti zeno jenalabye watufu with honor jango kolecho nacho okola ekikuwesa nawe ekitibwa. Ndela nyoba wa example ya Mama Fina. Ti Mama Fina oyo, ebintu bye byakolo osobola okuba tokkiriziganya nabyo. Na ye, muwagizi we NRM, gwota sobola kuvuma. Kuba waba ayamba, tasoka kubuza muntu ali mu buzibu, oli wa kibiina ki. Bontegeera. So okuwagira ekibiina kyo kituufu. Wabula ate, okole ebikolwa, ebiyinza okulumya omuntu oli kuba takkiriziganya naawe. Ndoza wali webitongole ebiri mateeka ebiri nokola omulimu ogwo gwennyini nti senga abantu bekalakasiza polisi amaje bebalina olukusa because nagwo mulimu baguteekawo okukuma ensi yo neddembe katambika nonze kanfunyisiza mu ndowoze endala ngamba ba celebrity omuntu asobola koma di okuba celebrity omuntu akoma kuba celebrity nga akyali active oba no retiringa mucho nacho obadde okolo sigalo oli celebrity ndoza we ko andivudde no fuka legend because there is a celebrity, there is a legend, there is an icon. Ebyo nabintu bya owner naye kankukubira akatambika no mu bitundu tundu points zinalowozeza nti kino kyo ate nekimpe ekirala ekyokuyiga. Tiaga sa yon ne mbuyo ne chipana chimano ne chaka government ne chita bali ebitujja buziga tuli wono ba government ne kulona kana bonga akole bwa matambula nga bakola byabwe ne awe te ngunyumba akwa ngoloka ya government tuga kubisana nani ngade simu tusimu go mikondi mami tukuba bana bana bakuba ngakala ku mwemu.
kuwe mkontrakti ya munga kutu kuniseza kuhita kutu gamba kubila alasisika initiative hiyo tonji gamba waliba jia kuji wanjisa wa gara nijia kuchi kutu jisemwe gari uga meti agenda wa mkukua inazeka hapa na hili kuse kare sika wei banabana kubabandi Wabula bano bakoye okukolera obusente obutono kuba baba omutwalo ogumu gwokka n'ekisinga okubaluma okulonda bw'okuggwa tebaddamu kujjukirwa. Badde genda agamba muyiga okwetegekera naye tulabyeko n'abantu be tulowooza nti bagagga nga nabo olw'omwoyo omutono ogw'okunoonya essente bakoze ebintu by'oyinza obutawa. Respect mu kiki kye baazimba nga bakyalina nga bakyatumbula talenti yaabwe. Mulaba abayimbi akwata ssente n'ayogera ebigambo gundi. Ate ku social media kuno mbabuulira. Amawulire gajja mu nsi. Amawulire tosobola gasangula wo. Ate wandibadde osobola okitegeera nti olaba n'abantu abedda baabawandiikako obutabo. Because waliwo abamanya ne basirika. Fuba nnyo okulabanga ekintu ky'okoze n'owoba ovuddewo tekikuswaza. Nga ky'okoze n'owoba ovuddewo mu bulamu bw'ensi tekiswaza. Dede yo opinion yange njagadde babuulira. Era saagala kulaba wano bantu bali awo nga bavumawo bakya a kibe kya kuyiga eri abantu. Toyinza okwewaayo nti nze nkulira abavubuka beegundi. Tosobola kulira kyalo nga tolina office of authority. Because toba na capacity inza kulondoola bantu b'oli nabo. Oyinza osanga bantu be weeyimiridde mulimu abakyamu. Obo ntegedde. Osobola okubanga gwe toli mukyamu. Naye ng'oyambadde ekifaananyi ng'ate tolina authority n'ogamba nze nkulira abavubuka b'emukono. Gw'omanyi buli muvubuka w'emukono kyakola. So, oli waakola ekizibu ne bagamba ani abakulira n'ogwa mu mbizo obadde teweetegekedde. So, fena fena tube bavunaanyizibwa mu bye tukola. Tukole ebintu nga ddala nabagamba wano nti bw'okolanga ekintu. Fubanga nyola abe ogambe senga bakikoze nze kyandi nsanyusiza oba senga bakikoze nze kyandi baddeko we kinteeka wano we sigambira mbunno lwa kuba bakoze amawulire nga bakriticizinga mbu kyandi kulumye. Some criticism is good, it helps to shape you. So the way you take the criticism and even the way it comes ndoza waliwo abasoma kati abasoma nganze waliwo kibaita language. Mu language mulimu ebintu bingi. There is verbal, there is just expression, there is body language. Ndozo mu expression mwejira omuntu asobola okusirika obusirisi naye nga ayogedde ebigambo mutwalo. Oli n'afubutuka ebigambo naye nga talina kyayogedde. Ndoza mu kirabanya abayimbi batera bagamba embwa eyimba abata kuvumya embwa olwe engeri gyakyogeddemu. Naye oli asobola okujja n'agamba mbwa gwe nja kukuba. Oba okitegeera aba akufuulidde ddala embwa oba embwa eyo ekuba omupiira bannaaye. So waliwo ebintu ebimu ng'olina okuba nga otegedde bulungi. Body language expression ne verbal communication. Oluusi verbal communication eno egenderako ne body language n'obigatta. Sigalamba kubiriza ntugenda mu kulonda akatambi kano katiisaamu. Olaba abantu simanyi waaki balowooza nti Uganda eggwaawo nga 14. Okulonda tekukomanga 14. Ne 2026 wajja kubaawo okulonda. N'omyaka emirala 5 we ginaayitawo ezo zibeera 2 zibeera 3 mulumu. 231. Is it 31? Mathi wanga inzo utaba bulungi. 6 plus 5. Ne 2031. Wajja kubaayo okulonda. Ne banga lyo neriddako. Kasita Uganda ebanga ekyali democracy. Wajja kubaawo okulonda. So, muyiwewe emibiri. Nete muyiwaawo nnyo. Topulaninga bulamu bwonga. Opulaningidde ku kulonda. N'oyogera ebigambo. N'okola ebikolwa. Ng'olinga agamba nti okulonda ekunaggwa.
nawo obulamu bwo buwedde. Olwo Katonda obulamu bwo bwakuwadde ku nsi buwedde, era kasita 14 gwa okulonda nga kuwedde, kata atoddeyo mu bantu, omale emyaka 5 nga weegayirira abantu, abayimbi babimanyi, bakubye obucupa emyaka 5, otegese ebivulu myaka 5 baganye okujja. Ninga sigamba mbuno, teri bayimbi bayinza kubanga babagira ekibiina kyonna kye bawagidde, but with respect. Nze ndowooza Bannayuganda, tusaba nnyo okuweebwa respect. Naye naffe tuyige okwewa respect. Ogambe, nze kino kyenkola. Abaana bange bwe bajja, ne bawulira oba abantu bange ne bagamba nti Zanero akoze kino. Will it give me respect? Zanero ntaddewo linnya lyange. Kusobola kulaba nti nno gwe nawe teekawo eriryo. Ndi gwe buli kintu ky'okola. Abantu bwe bakimanyako, famire yo bwe kimanyako, famire oyinza okuba tonnazaala abasinga muli bato. Famire ntegeeza, abantu b'olina bloodline nabo. Bwe bakimanya, kibasanyusa ne bagamba DJ Tumbiza Sawundi. Oba beekwata ku mimwa ne basirika bwekye, ne bagamba oswaziza famire. So, fena tukolerere okulabanga. Tuyimusa famire zaffe, tuyimusa legacy zaffe. It is the final channel being there. No, I'm out.